Friendly matches in eno is a masaza. And those aziva zanja ulokuanga immediate samba masaza. The anja ulomuko, don't be umulala gona. A tedan zenchira wantino, octava kuzibunyo. Awalabia guno ne friendly matches and as a travanga masaza na masaza. Even to be in your beta go for it. If to get zako, okonga octake a car, octava go zezo, and take a key. Okula wantino, to get zako solving a chizibu, a study shabu kula your car. Ekitali kya masaza gonna obuleke gwanga lyonna ekyokuteeka. Naye tugenda ku kwongera developing style of play yaffe naddala munaku zino esigaddeyo okutuuka ku Sunday tugenda developing bulungi style of play then n'okutandika okukolayo ebintu ebideliberate waliwo ebintu bingi nnyo byetannabakolako byetugenda okukolako munaku zino okubanga abasambi bonna kati bali settled kati awo tugenda batukola ne ttiimu nga abasambi bonna we bali. Ya leero tetukirabye nnyo olw'ensonga nti ttiimu tebadde wamu. I am not going to be able to do this.